lwaki mulinda abantu okusooka okugenda ku nguudo kati abantu bali abiri mu babiri abakakakasibwa nti be bafiridde mu bwekalakaasa obwo, abalala balina ebisago bingi bali mu kikumi n'abalala bali makomera bakwatiddwa. Lwaki mulinda abantu okusooka okuyita mu bulumi ne bookya n'ebintu ne boonoona ebintu ne batuuka awo ati n'ovaayo sikulindamuteesa lwaki temukitegererawo nga bukyali ne mugamba nti naye ensonga eno yandivaako obuzibu. Kaakati omanyi musajja wa Kabaka Kenya eri mu kagitwentawanu situation amabanja gajiri mu bulago IMF neki ne World Bank beewoze sente beewoze kusasula ki banja kati baagala kusasula mabanja kwekuleeta ki emisolo ate emisolo si kibi kubanga bannakenya babajja kwesasulira amabanja ago kati emisolo si kibi naye buli musolo kyetaaga abantu bagutegeere bagwetegereze kubanga bw'oleeta omusolo bantu nga tibagwetegereza ki lwaki oguleese ate ndowooza kati omusolo ekiri prominent ndi omusolo bagutadde ku mugaati olaba ndi ku mugaati kati ndowooza omugaati kyekintu omuntu wawasi kyakola ne mobile money nga bwogambye kubanga kati ffe mobile money kati ye easiest way yokutu transfer money ate Kenya bategera mobile money kubanga ye yatandikira Safaricom M-Pesa ya Singapore exactly kati ndowooza omusolo lwaki gubakoseza kubanga gugenze ku kintu ekikwata kuki ku muntu wa bulijjo kati awo bw'oba oyagala omusolo ogwo bagusasule kyetaaga okusomesa osomesa abantu ne bagutegeera ne balaba nti waliwo justification kubateeka kuki omusolo ndowooza eye problemu emisoro wanewamwe mukikola ekyo honorable ewaffe wano okuleeta omusolo omusooka kubaako engeri gye muteekateeka abantu ne bategeera lwaki muleeta emisolo ewaffe wano kati nga bwe ngugambye tuguteekako naye bwe wabaawo kwekalakaasa ate ne tusooka ne tukola ki ne tuteesa.